Eyo actually wajidde mbadde na kamala okumukubirako ne mubuliramu era ngembera we yabaddewo so ne mutegeezaako buli kimu nga we kyabadde. Okay. Kakati manyi nga we nakunyonyoddemu ensonga zino zirimu emirimu gyange kiraba sente ezo nazijja mu business ya mukama wange. Mukama wange abala sente ezo buli vanyuma lw'ennaku engereke. Kituufu. Sinza kugamba nti abala ku lwakutaano oba abala ku lwakuna naye ayinza obuukawo oba wiiki bbiri okusinziira engeri gya neesigamu. Kuba oli muganda wa bbaawe. Gwe. Ate bwe kiyingirira obufumbo kiba ate kirala. Kati Sara ne mukomekereza mutya? Kati kyensaba encha oba osobola okukomawo no zinona ojazisangawo nkusuubiza ojazisangawo nenga wancha encho ojazisangawo. Okay, sawa ziberenga mmeke encha era ndowooza obudde nga bwe bumu bwe buti ya ojazisangawo. Okay, kale kampitirewo encha naye munango nansonyiwa nango okweyisa bwenti sikye nandyagadde okukola naye omanyi omulimu gwange tofaayo era oli musajja mugumiikiriza naye nza bambi omutima gw'omulungi oli musajja mugumiikiriza bambi kubanga tekisangika ya tekisangika okusanga omuntu nga ggwe ng'oli mugumiikiriza bw'otyo naye era n'ekirala tusonyiwe bambi tusaba otusonyiwe tofaayo okusonyiwa okkulu nja kusonyiwa aiva. Ati kati sala amagezi gamwesibye sala ebintu tabitegeera naye gwe ekintu kye bayita obufumbo kimanyi bye bigere bino omanyi munnaayo bagamba amagezi muliro bwe gukugwako ogukimakolwana kituufu ekyo kyenva ngambye waayi kankukubire kasimu tugeremu. Okay. Webale first of all webale kujja kunneebuuzaako nange mpulira ndi munene tonyonyogera fasha ndeka katokita na sala nati kati like I mpulira ndi touch sine story ya mukwano gwe ekintu ekyo kiruma ate kati obuzibu tewali wakakasa nti bambi yabaddeki oba yabadde avuddeko naye kati kansooke mbuuze mulamu wa sala ne bawa sala bakimanyiko nti sala anywa omwenge bakimanyi kubanga baludde naye oba bawaludde naye ate ne mukwekwana bekola mu bbala kyenkana ekyo kyangu kyangu nnyo nga bw'okiwulira kati olaba sala kinyi atukirira omwami we amugambe timunange amugambe timunange bebi nanywa omwenge naye nga bw'obimanyi ebyettamiiro this and that happened kino ne kibaawo ne kijja bw'ekiti okitegeera Sabrina wange Sabrina olowooza ekintu ekyo ekyokutuukirira bbaawe n'amugamba oba okutuukirira mulamu we n'amugamba kinaaba kirungi agambe bbaawe ye bbaawe ajja kunnyonnyola sisita we okitegedde bbaawe bw'aba akwagala era ng'akuwuliriza ajja mmutegeera kubanga olaba ekintu ekiri bwe kiti ensobi olwedde yakola ensobi kati ate ensobi temukozesa nsobi ndala omanyi kirungi okola ensobi esooka eba ebadde ensobi naye ate tekukozesa yakubiri ate genda ate simanya nga bwoŋŋambye ate yo nsobi nnene nnyo kubanga ate ekyo kijja namuzito ya ku mutima talina bw'ali kyesangulako naye singa yeesooka omwami we namugamba baby you know what amufune mu good mood mugaye mune ekituufu kiri nti twagenda ne tunywa omwenge just ne tutamiira awo nga bw'obimanyi kale ensobi ne zijja okitegeera amunnyonnyole mbeera ku mbeera okiraba omwami we bw'anaabanga ddala amwagala ajja mmutegeera. Mwami Kagimu wange olabika oli musajja wa bizinesi ddala kubanga engeri gy'okutemu akadde kakasente okategeerera ddala mwana wattu. Nedda sikutegeera kasente naye enewenze ku bintu ebirala mbiteekinga nga we mbiteekinga naye ku nsonga ekwatagana na bizinesi obutasula bizinesi kituufu mbeerera ddala on time eyo nsonga nkulu ddala
Okay. Yes, we are anti. Okay, them co. Now we never them kusubiza kalo kujam mukasela nga kai never them kugambi. So essentially, zivada zili kusimu. Nga era mane subira gena zikujirako. So tukenga weziri. Okay. Nga boze kati mbadde mbuza. Is it okay? Chiri okay joli nzikutere kusimu. Kumanga zo zivada zishare kusimu. Okay. Mobile money kijja kuba fine. Okozesa line ki? Ojja kuteeka ndoza ku tukozese MTN ziri ku line kyewo. Mbadenzi na ku Airtel naye. Airtel nacho kiri fine. Sagala nnyo kutawanya bambi. Okay. Ngiri jo talent sente sazi wakwe. Airtel nayo kiri fine. Kweli just lwakubandi MTN gente lokozesa. Okay, so kati mbadenza bonsomere ko ku number yo. E number yesimu. Otusewo. Wandika 0754 musambu emunana musambu mukaga mwenda sambu mukaga mwenda amanya kuliko Kagimu gebo genyini agange okay Kagimu so kebera kola be message obeze okay kana katuse all right sizi ezo 12 kandabe. Yes, ne anziza anyway. Yeah, nzifuni. Yeah. Nzifuni. Na ye, ngatona genda. Ivani oyo umuhito ocha. Kuba kungeri jofayo bambi. Onansonyo wa ukubuza. Na ye kungeri jofayo. China chichindaga. Chesta tegla. Ivani oyo umuhito ocha bambi. Katolaba. Sabrina katola singo kati singo gamba size ninjogera mukonalo ngamba nenda kwewayo ngurunje nyo kwewayo ewo a chengamba mbane nenda mugamba agende ye agenda chikole ne guy zobe ko oh ado this is avako oba don kanze je je choka justin bundo Kanawe, you chong when you like Kanawe. Your ideas, yes, okay. Love you. You are the wrong going to get David. Oh, hi. Nayanza Sabrina. O kumpa magazaga gendo kunzi jam chizibuchin. Ah, my young umquano gangasala. Nang is a way better. All right, one net agida. Tegera mkwano. Meda o. Kati daba dao. Oba nasiruwala bati. Na wana imana katuli kubongo simani. Kati natuweda o. Natuweda likiri na kustiven. Chichate ngoseka. Natuweda likiri na kustiven. Chiri omo cha ungi. Omo chizunza mapale gadeno gadeni. Nika na iwa pasha nango lusi mpunga simani. Na imena o. Na imena kubunkenka. Oraka kasajia kakampi. Hai. Kasajia. Kanu kagundi kani kasivo akwa kangende kale ba kangende malize zinesonga na ye nuk making a shwanti teri kugaba chigamba Ivani Ivani muntu wange muntu wo ote utegeza chao nga sikutegede kale boyfriend wange okay Yes, we are going to call it. We are going to bang at Angambi. We are going to go. Sometimes they say, "We move it out. We cast it. Kazibu, buliwam. Go, many. Musanyuka. Wena. We tago kuyamba no yamba ko. Okay. Move it out. Toi na kucheu nyecho. Anyway, si kucheu nyana ye. Waliwo ensonga kalegi sitategeera. Omanyi nze munnaewe mba nkola ebintu byange. Waliwo ebimu bye neewuunya. Kuba kati kijja kitya okubeera nti simanyi na wenyiza kigamba. Naye waliwo ebintu ebibira mukama ayina ekintu kyakola. Omanyi mukama tebamwewuunya naye nze oluusi sometimes mwewuunya for sure. Akola ki okubeera nti ekintu ekirungi? Kuba kati gwe oli mukyala mulungi, oli mukyala wampisa. N'okusinziira Ivan kwa Ivan mukwano gwange mumanyi. Sijja kugamba nti mumanyi okusinga gwe. Kuba gwe nga wombulidde obeera naye. Naye waliwo ekintu kye neewuunya akola atya okubeera nti ekintu ekirungi kisisinkana ate ekitali kirungi. Omuntu ayagala ayina omukwano asinkana atya n'omuntu omukwano gwe ate nga gwa kigemo. Kati nati kyolina omumanya mu bulamu engalo zino tezenkana Ntiraba. Kati osobola okusisinkana omuntu ng'ate mu abaganda kye bayita nti azaala ekibi
Achi wongerera. Achi Ivan wange mumanyi munze singo mutegera mutegera nti mubuli ngeri yonna nze manyi bwe mukwata. Ya ewamu akola mu bwati naye at the end amaliriza ateridde so ekyo toche unya. Anyway, engeri Ivan nga gyomwagala. N'engeri gy'omubeereddewo gy'ondaze kuba okusinziira nti nakusisinkanye wampadde akadde oba okiraba nze neewunyiza omukyala nga ggwe mukyala nga ggwe tasangika for sure sijja kulimba and I'm talking the truth omukyala nga ggwe tasangika kuba omulala akugamba bugambi tambula butambuza ogende omulala akufuutwa nafuutuzi nze nvaako tonyumiza kwa Ivan naye okusinziira engeri gye nazze n'ompaamu wampadde akaddeko ne tunyumyamu ne leero nkedde ate tokomye ne kwekyo n'okwata ne ssente nga tonantegeera bulungi tulaba nti at least kiba a bit surprising kale okusinga nabadde ngezaako kutaasa munnange kubanga obaoliawo simanyi gye byandiggweredde obaoliawo singa tewansanzeewo baali musibye nga simanyi so ekyokusiba tokyogerako Ivan sinza musiba lwakuba nti sometimes anyiiza tanyiziza gumu tanyiziza ebiri ne sometimes anyiza naye nga sinza muteeka ate ku mupoliisi kuba mukwano gwange obimanyi naawe ensubwe namuteeka mupoliisi nze omanyi poliisi yenaku zino sijeesiga omuntu omutwala ku poliisi oyagala kuwa ssente omalirize otaddeyo ssente nga ne ssente tazikwada ate naavaayo so sometimes saagala nnyo okukozesa nsonga lwakuba nti waliwo omuntu akukaka kitegeera waliwo omuntu akukaka akitegeera anyway nga tetunnagenda wala okimanyi nti amanya go sigamanyi mami Kagimu kisinga obukulu kasita bino tubisootinze ojja kunyamba ekintu kimu kasita bino tubisootinze buli kimuntu kikiri yalinze kati sisuubira nti waliwo ekirala ennyo ekiyinza otwetaagisa kasita bino tubisolovinze y'ensonga enkulu yes ensonga enkulu tuzisolovinze naye nekisinga obukulu osindisa akasente ate kasente akukosinzisa kyemmanyi amanya nja gafuna Ami Kagimu oyo musajja mugezi naye kati ontadde maleka kyekinga oba oyinza okugampa nga ggwe anyway kasita era ojagalaba yenze Michelle okay Michelle Michelle linyanga ddungi eryo anyway naye Michelle Kagimu akugambye siba bulungi kale anyway kale neyenze nyusio kale Michelle Okola nkulaba kyokyo lwaki ennyaanya zange zaakala kanzije nkulage awo wennyini awo nante wange omaze n'ojjukira okulongoosa emmanju omaze n'ojjukirayo twali twayogera tutya ku kyonnyambala eyo sikaati ogimazeemu ewiiki nnamba
Ne mamisi, sinafuna lugoye lwa kwambala. Tonafuna lugoye lwa kwambala. Kakati nze mbadde nteesa. Wazo lwakatale lwaddi? Mande, mande. Kumande. Kumande nante zanzijukiza nkugulire engoye. Kale mamu. Ate ngenda zegulira. Obwo obuninki ni obutundu bw'engoye obwo bw'oyambala. Tebugenda kukola wano mu maka gano. Kati asikali bwakugwako n'akukwata. Kati obuoli ya olubyayi lyonna tunula malusu galuteragana tina namuyiika. Nante zanyinza gamba nti asengaawo gye nakujja. Laba bw'oyambadde. Muno mu maka mulimu amasajja. Lubyayi ayinza okwekukukwata n'akuvumbagatira ene manju. Tulwayo okujjayo. Tulwawo ddala okujja emmanju eno. Wuno oli eno. Wenna okunaamiriza kati siba kuba ku balkoni. Mm-hmm. Nante zakyusa. Kyusiza ddala. Tebijja kukola. Ate nakoye okuddingana amateeka ga wano. Nante zalekerawo okunama mu nnyumba mu n'empewo ekuyitamu Nanteza. Saagala kwogera bubi. Sigamba nti oba nkuwalana. Oba sikwagala oyinza obeera onoga mami alabika mpalana sikuwalana naye oli mwana wa buwala Nanteza. Okay, Nanteza oyina okwambala obulungi. Kati owa nsonga ki okwambala bw'otyo? Nanteza ne kalesu ne kabula. Nanteza olimbyemu awo. Okitegeera? Ng'ovudde ku kyennyambala. Luli nakulaba ne Lubyayi. Kati gwe ne Lubyayi. Embozi mwaji chawa. Mami, chawali. Just ya ina just bia ngamba. Nga sibi ya mani. Nga ngamba. Mbo yali aga kunyamba kumirimu jange. Nga temuli uonga ya nkoleda kumirimu. Nanteza! Lubya inga kuyamba kumirimu. Mami, ne, siwe chini. Nga chewa jokola wachera bila. Sachera bya Nanteza Nanteza vanage imalayo malayo mulide malayo sa nizo basi ulide malayo Lubyayi nakola atya just yangamba mbu agina bunira bunira nakugamba na Lubyayi ayingira mu nyumba yange tali nyumba mami emiri munga kuyambira wa wa abo lugenda kuduka na nakuleta mimi na kumfumba. Lubyayi agende kuduka. Ndozolo okume ku gate. Nanteza wajja kuma ku gate. Nedemon. Nanteza abasajja be Kampala balwala. Nanteza mwana wange Nanteza. Olaba Nanteza. Nze bwe nkulaba ndabira ddalanga muto wange zuwena. Nanteza. Abasajja be Kampala balwadde. Balwadde. Nanteza kati gwe ne Lubyayi embozi mujijawa. Olaba Lubyayi ali mu future. Taina mami kyangamba. Nanteza. Tewali. Kati ompa nsonga kyawo okwogera ne Lubyayi. Mpa. Kale nzikakanya obusungu. Saagala ontye. Mbuulira. Nanteza Lubyayi yali akukutteko. Mami tankwatangako. Kati lwaki mwali babiri? Mami tewali. Tolooza bintu byolooza bina bina sibyo. Nanteza kyatandika ddi okubanga byendowooza mu maka muno tebibeerayo. Ekyo kyatandika ddi? Kyatandika ddi? Nze byendowooza tebikola ki? Nga bwe ndowooza ki? Ky'otegedde kye ndowooza. Nanteza ondaba mu kamwa. Nanteza owulira okuze. Kasita wafune ebbeere ku kifuba n'owulirira ddala nga kugamba ensi yiyo. Nanteza saagala weerabire oli mwana muto. Ye mami. Nanteza oli mwana muto. Tonzija mu mbeera. Owulidde. Kugambisa kudamu kulaba na Lubyayi. Okay, mami. Lubyayi yakola ku geti, yakola mu nyumba. Sidamu okukulaba ne Lubyayi. Naddala ng'ensonga gyompa. Imbu simanya akuyamba ku mirimu. Nakuleeta wano ng'ogyesobolera. Kye kyakuleeta wano kukola. Sikunyumya na Lubyayi. Ompulidde. Senga wondi mugamba kigwe ngofunidde wano olubuto. Kati nga tumugamba lwa lwasikaali. Nanteza you can do better than that. Osobola okubeerako okusinga kaawo. Nkusuubira okweyisa ng'omwana ow'obuwala. Okitegedde? Bw'olaba daddy bula oyo kuba siriki nga ninja. Asikaali mwesonyiwe si levozo. Okitegedde Nanteza?
Chegede mami. Ntegere kesi. Yeah. Sagala chidamu. Sagala kuchidamu ya do kuchida becho. Okay mami. Mbu ateru vya ya techi. Ntunula nga tegede nga ateto tegede. Mami ntegede. Nante za tonzi jamu mbeira. Oulide. Nchoge date si chidamu. Oulide. Ye mami mpulide. Kansubile chai wange ya tutu ya tuse da kudaini. Ya tuse mami. Uwebari mjo. Mami oba n'obukambwe abwikirizo oba wangatsi sinango iza kwambala ndala ana yakimanyi Take a once. Shoot, Linda ko. Episode 26, scene 2, Sabrina and Danteza. Shoot and action. Twali twayogera tutya ku kyennyambala. Eyo sika twejumazemu wiki namba. Nemba. Sina funa lugoye lwa kwambala. Tonafuna lugoye lwa kwambala. Kakati nze mbadde enteesa. Pozo lwa katale lwaddi. Sabrina? Episode here over. Episode. Sound inquiry? Episode 26? Episode 26, scene 3, Kagimu and Michelle. Shoot and action. Medium. Wait, medium and one close up. Shoot and action. Chitufu, kati oli musajja wa sound mutufu.